Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Ba era mpuliriza ku Delta TV ndi Reverend Festo Kalungi mu kanyumiro kaffe kano omukisa gw'omukono gwo. Leero njagala okwogera ku lugero olw'abawala kkumi Yesu yayogerako mu Mataayo 25 nti waliwo embaga abawala baali kkumi abaayitibwa, abataano baalina amagezi, abataano tebaalina magezi. Era Bayibuli etulaga nti abaalina amagezi baagenda n'amafuta gaabwe aga reserve, abataalina magezi tebaagenda na reserve. Bwe tutunula mu lugero luno, abawala bonna bane kkumi baalindirira omugole nga tajja. Abawala bonna bane kkumi bwe baalindirira omugole nga tajja, bonna beebaka. Enjawulo yaliwo ku baana bale kkumi, abataano baalina amafuta mu reserve, abataano tebaalina. Y'enjawulo kyekifuula bano abasiru. Okuva ku mulembe ogwo Yesu ng'ayogera ebigambo bino, ayogera omuntu atalina reserve okuba nga musiru. Reserve ya leero ku muntu akola emirimu tuyinza mmuyita tutya? Bw'obanga okola n'osasulwa, kakikwoteeka mu reserve. Nyinza kayinza obutawa reserve, kakikwoteeka mu saving, kakikeweeterekedde, kakikwoteese mu investment. Kutereka ekyafuula abawala abataano abusiru butatereka, kubanga ekizibu ekijja eyatereka n'ataatereka kibakwata bumu, naye yatereka abawanjawulo. Kale nno njagala obeere ku baana abataano abagezi, abaalina amagezi, abaatereka amafuta. Omugole bwe yalwayo ne beebaka, bo ne bazuukuka ne balyuka bajja nga balina amafuta. Kuumayo ekintu ekya reserve, kuuma ng'okola nga weeterekera. Funa omusaala, tereka ago ge gayitibwa amagezi. Mukama akuwa omukisa ng'ogenda okukola, Mukama awa omukisa emirimu gy'emikono gyo, naye yiga okutereka. Omukisa gw'omukono gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.